Okusigye baleko. Wabula sikubye kukwegayirira, sikubye kukweguya, sikubye mbutuddewo, sikyakwagala, just nze nkubidde kubuuza. Akapale kange akamyufu nakaleka eyo. Ye, akamyufu ke wangulira. Ekikakasa tekaliiyo. Kyokka naye nakebedde mu bintu byange binnaku mbikeberamu akapale ako sikalaba ate ng'akapale ako nkaagala nnyo. Naye ate sikwesiga naawe Richard, sikwesiga. Kyengenda okukola ngenda kweggyirayo. Ndi lw'oliyo ewaka nzijja nze neekeberera akapale kange nabo bajja eka. Sina kye nkwetaaza naawe nkugambye njagala kujja kukebera akapale kange just kukka. Ekuba nga nkaagala, nina ensonga zange lwaki nkaagala. Okitegedde? Njagala nzize gwe mbulo nnaku oliyo nzijja nkebera kuba sikwesiga bulungi, oyinza oba obaaka mukazi oba waka w'ani okumanya nti sajjaga obwenzi obukujjudde. Anti mbulira lw'oliyo nze ngenda kujja, ngenda kujjayo nkeenoonyeze mu nju. Tusobola kungamba nti nno tekaliimu, nga tekaliimu katekaalagawo. Nkusabyeko gwe transport byonna waayasaba ngenda kwereeta nze kennyini nkeekebera kupaleka nga ate bwe nzija osaagala onkwateko wadde okuneeyongerezaako. Iye, nfumbire ki? Saagala kunfumbira bimere byonkugaayidda sinenda kujja nkebera akapale kange kaba tekaliimu ntambule, saagala ssente zo sinna kintu kyonna kimu kye njagala. Sandra, gye baleko. Kakati mpaako ku nnamba ya boyfriend wo oli omukadde gwe wakyawa. Oli eyo ye yalina akazigo, gimpeeko ennamba ye. Njagaza ki? Njagala mumu, njagala kwetega ate waliwo ekirala kye mwagaza naawe. Nze kasana kimanya nti omukyaye kubanga mwali mweyagala mwenna, nze nga mutageti nze kubanga nali mwagala ojjukira. Nakugamba nako nti gaayi walabika bulungi. So nakugamba nako nti bwemmalanga omumpa. Neegwe lwakuba tewammala tewaŋŋamba naye nnabitegedde. Kati mpa ku nnamba ye nze neetege munnaaye. Wasudde nze nnonde munnaaye ate kitegeera oyo gaayi yali. Tosobola kugimpa ate lwakijjawo ettima lwaki ozannya kifiiriza omuntu omusudde omuleseewo. Wafunye omulala ate owuzuuma. Bw'ogaana nna nti nja kwetega oyo gw'olina kati anti beera mbeera omuntu omukulu ow'emyaka gye kitegedde. Gimpeereze neetege. Bw'ogaana nzijjawo oyo gw'olina kati kati kiri eri ggwe kwebeereramu. Scovy omumanyi. Oli wamusudde mumpe. Maama. Kati Dani, wamma nina kye njagala okukakasa kubanga mukazi we Janet. Yagenda luli n'atunyumiza nga bw'oli wakabi, oyina waka, otegeera ebyokukola, otambula bulungi kwe gana n'atunyumiza nti mukyawo waka wali wonna mbu kojjaawo yakutuuza. Naye kale bali be twabadde nabo twabadde abantu nga mukaaga bo bakkiriza naye nze ne mpakana ne ŋŋamba tekisoboka. Kati wamma Dani nga nkukubidde nga njagala kukugamba tosobola okufunayo kadde ne tulabagana n'ondaga waka. Oyo njagala kukakasa, njagala nkiwulire naawe kwe gana kitegeera kukakasa ndabo baddala Janet byatugamba. Gamba bitufu mwana oyo amanyi tulimba ebintu ekitegeera kati nga njagala kulaba. Toyina budde, beeramu naawe, beera omuntu omukulu ow'emyaka gyo. Yamba mukazi wo, nze njagala kulaba oba mukazi wo by'ayogera bituufu ate nkugamba ate weewunzawunza, toyina budde oti. Nange nina ebyokukola tonkulako waya ate ssaawa zino, nange nina ebyokukola, tolowooza nti nze sirina byakukola okukubira, okitegeera bulungi nnyo. Kati njagala kulaba. Ondage waako oyo mukazi ogwawa. Bannange weebale kunjagala, bannange weebale kundagala, bannange nze simanyi nakumanya ate oba kino kyansusseeko. Wabula Isaac nno naye weebuzaabuza. Twabadde ffenna mu kirooto n'onkwana bubi nnyo n'onsuubiza nti era tugenda kukwatagana, ogenda kujja ewaffe byonna twabyogedde. Mu kirooto twabadde naawe beeramu, twabadde na mu restaurant nga tulya n'onkwana bungi nnyo ogaa ogenda kujja mbazadde. Kirooto ki? Naye bannaye Isaac, njagala ombalemu amagezi. Twabadde ffenna wankwanya ate kati nkugamba ebintu tubiteeke mu butuufu bwabyo ate kati weebuza amagezi. Naye kyabadde kirooto naye wabaddemu ate byonna bye waŋŋambye nga mbyagala ate nali nabirowoozaako dda. Okitegeera? Ndudde bbanga nkulowoozaako Isaac nga mmanyi nga nsaba Mukama nga Mukama omusajja ono ddala nkwana ewaweewo ekibaawo. Kati mu kirooto laba ojjira ddala n'onkwana n'osuubiza bingi. Kakati ate nkubidde essimu nkugamba. Nzijja kudduka tulabe bwe kitambuza bw'ojje mbazadde bange oli mu kuzuuma.
Twabadde mu kirooto anti kati mbikunnyonnyedde tosobola kuba nga twabadde mu kirooto. Nga tonjagala otya, beeramu amagezi, beeramu amagezi, ojja kunjagala lwa mpaka. Naloose ekirooto ate ebirooto bye ntera okuloota bituukirira, okitegeera? Ja ssente ajje baleko. Bannaye bbaawo kiki, essimu ye ngikuba okuva luli teriiko. Binkwatirako wate lwaki tebinkwatira? Tokimanyi nti bbaawo yankwana naawe? Tewabimanya? Ne kati mbikugamba eyankwana. Kati waliwo obusente bwe nali namusaba n'agamba agenda bumpa wiiki ewedde. Wiiki ewedde yonna ankubye ku ssimu tagikwata, essimu tebaako. Bannaye omusajja tabanga afuna ebizibu omusajja waffe, bannange. Ate njasamye ewa naawe, bagaye wali omusajja ow'omu kati abeere ku ggwe, ffe tubeere n'ani naawe, jjawe ebbuba eri ekito naawe. Ebbanga ly'omaze naye era tomukoowa, nga nze mbadde namanyi ogenda kusanyuka busanyusi nti yeene nkutikudde omugugu. Ate nkubuulira weefula tugaye nti gwe toli mwenzi. Sikubye kuyomba, sikubye kuvuma, nze nkubye kubuuza bba waffe, I mean bbaawo aliwa. Wandimugambye nti nyukaakiye munoonya gwe ky'oba omungambira kale. Kakati mbadde nkukubidde kuga kubuuza nti mbadde nkusaba ngendeko emmanju neetowolozeeko. Emmanju neetowolozeeko. Weewuunya ki anti gye twabadde misomo kati ne batugamba misomo nti no kale bw'oba n'omusajja ng'omwagala mbolina omuwa ekitiibwa, olina okumubuulira buli gy'olaze kwegamba, olina okumusaba pamishoni ng'olina gy'olaga, wadde aluddewo okubeera naawe kati gw'omaze mwezi tojja wano eno, kitegeera? Ne batugeera tulina obbawa ekitiibwa, wadde oli wa mujja wange, wadde oliwa kati kwe kukubira nga njagala pamishoni. Kale saba neeyanziza kakati mbadde nkusaba nfuniddeyo katoilet paper kuba kati mbadde siinaawo yagweddewo. Kakati nga njagala mpereza ya toilet paper nsobole okgenda. Toilet paper ennungi ya ssatu, ssatu bitaano awo. Bitaano? Toilet za bitaano naye tezikyakola zo ziba zigenda kukala bulambi, kyetaaga ssatu ebitaano. Kale naye kati oba oziweereza ssebo, kati onteerako lumu n'ezijjayo ndoza ze ttaano, kati byonna bw'ogattagattamu n'ebigira ndoza gye mitwalo ng'ebiri. Abiri tutuuseyo tutya? Beeramu amagezi naawe zazze. Just ebira nti kati nga satyali pepa ezijjayo ezigira wali wonna kubanga ngeze wonna wali ku gundi. Gy'ebiri. Kati kw'ebiri oteereko n'ezijjirayokko n'ezijjayo, so kati kyekyo zazze.